Mu kusaba kwa Ssekukkulu ku kkanisa ya St Stephens e Kireka, Rev. Abbey Mmere Ewooma Sserwanja asabye Abakristu okukomya ebyekko ebiyitiridde ennyo ensangi zino. Ye bino byonna ebiri mu ggwanga, bw'otunuulira amatemu, bw'otunuulira obukyayi, byonna ababikola babatize era Bakristaayo. Mu kkanisa baba bagenze kulaba ki? Nze kyenkubiriza kiri kimu, mu sekita zonna olwaleero lutuyambe okwongera okulaba obulokozi bwa Katonda. Okusaba kuno kwetabiddwamu Maama Nnaabagereka Sylvia Nagginda, Omulangira Richard Ssemakookiro, abaana b'eŋŋoma wamu n'atwala eggombolola ya Ssaabasajja Kabaka ey'e Kira Ssaabaddu Nathan Kaggwa Kasibante. Jojo William Mayanja okuva mu bulabirizi bw'e Mityana y'akulembeddemu okusaba kuno nga ye asinzidde wano n'asaba Abakristo okutegeerera ddala amakulu g'amazaalibwa ga Yesu Kristo wakati mu kubakubiriza obutakoma ku kulya buli mmere na nnyama n'okugenda mu bidduluza wabula bakole emirimu gya Mukama. Tululirako byonna ne tujaganya ne tukola ebiduluza n'ebirala n'ebivvulu eby'amaanyi. Era olwaleero n'atali wa nzikiriza eno yeeyagala waali kubanga essente ziyingira. Naye olunaku luno kiki ekigendererwa abaalutandika kiki kye baali batunuulira? Baali batunuulira olunaku luno nga lwa njawulo kubanga omwana yali azaaliddwa era nga tulujjukira buli kaseera nga waliwo ekigendererwa ekikulu kubanga enteekateeka ya Katonda yaliwo ey'okuzzaawo obwasseruganda wakati w'omuntu ne Katonda yennyini. Oluvannyuma wabaddewo okusabira Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi Owookubiri n'Obuganda bwonna era wano n'Omulangira Richard Ssemakookiro aweereddwa Bayibuli asobole okukula nga buli kintu ky'akola yeekwasa nnyo Omukama Katonda. Oluvannyuma wabaddewo n'okusabira abaana abato. Mu baana bano mulimu abantu ab'amaanyi abagenda okuba ab'enjawulo mu ggwanga lino. Ye Omwami wa Kabaka atwala eggombolola ya Ssaabasajja eya Kira Ssaabaddu Nathan Kaggwa Kasibante asabye abantu okubeera abeegendereza naddala mu nnaku zino enkulu. Nsaba mwenna mwenna mweyise bulungi kubanga ab'ebyafaayo n'abanoonyereza bagamba nti olunaku lwa Ssekukkulu abantu basinga okwonoona, ababbi babba nnyo, abenzi benda, naye bonna bonna ekiseera kino kituuse mudde eri Katonda.